So let's invite you to come and respond to the other questions. What language should you speak after English? Uganda. Soga. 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 I am Gobi. You don't forget it. Thank you very much, Comrade Joel, and I salute you, comrades, for the responses to the questions. Our Secretary General has substantially responded to the question of the police and other security agencies about the worry about whether or not we'll be able to carry on our nationwide activities. Ladies and gentlemen, you've all seen other political parties and other leaders going about their businesses and hampered them. So we expect the same thing if we are being governed by the same law. We are unofficially registered political party and we are heading to campaigns. I'm a presidential candidate and I want to believe that I have all the other rights that other candidates have. And want to believe that as a political party, we have the same rights as other political parties. So be assured that we shall go about our business as planned. Now, about General Museveni's name change. A few weeks ago, I was here and I told the nation that when General Museveni and his fellow rebels were taking power in 1986, Museveni did not present any credentials whatsoever. He did not present his academic document, and neither did he present proof of citizenship as a Ugandan. And yes, this is a question that has been lingering on everybody's mind for the last 35 years. I want to thank the Honorable Mwada Nkunyiji from Chadondo East, who single-handedly came out and demanded for Museveni's academic documents. You all saw that the Electoral Commission did not take up to a week to release my academic documents, the ones that I used to contest for the parliamentary seat that I'm occupying in 2017. In the same way, another Ugandan asked the Electoral Commission to provide Museveni's academic documents, the same documents he has purportedly been using since the first time he ran for president in 1996. We all know that the Electoral Commission of Uganda has been giving different excuses for not giving us Museveni's academic documents. And yes, up to today, I want to believe that it's out of pressure from you, the ordinary Ugandans, especially those on social media, that have been demanding for Museveni's academic documents. First, the Electoral Commission came out and gave explanations that were not satisfying. And as if that's not funny enough, President Museveni has come out to own one of the names that people have been threatened for calling him. There are two names. One is Tibuhaburwa, and another is Rutabaisirwa. I hope that as time goes, he will also come out and own the Rutabaisirwa name. But as of now, whether he is Museveni or calls himself that one, all Ugandans want is to see the academic documents of President Museveni. There is a wide doubt that indeed President Museveni does not have those academic qualifications. But even if he has them, everything that happens on a daily basis proves to us that the Electoral Commission of Uganda is indeed a sham. How can the Independent Electoral Commission connive with a candidate all along to lie to Ugandans? We are asking a question: what names are currently on Museveni's academic documents? Has he been legally nominated all these times? Is he even occupying the office of the president legally? Those are questions that must be answered. So to the Electoral Commission, the Ugandans continue to demand for President Museveni's academic documents. About why or how he changed his name, we also wonder how a Ugandan decides to change their name when they're heading to their 80s. However,
We also want all of you to know that your pressure does not go in vain. Continue the pressure. You are going to end up unearthing a lot of things. Let us continue the pressure, because that pressure is going to open up a lot of things that we never thought we will know in our lifetime. Continue demanding for Museveni's academic documents. And now we have a new demand. We want to know who is the president. Is it Yoweri Kaguta Museveni or is it Tubuhaburwa? And also, this reminds me to call upon you Ugandans to also demand that Museveni proves that he's a citizen of Uganda. You remember 40 years ago in 1980, President Milton Obote came out on BBC and made a claim that Museveni is not a Ugandan. That doubt needs to be put aside. So we want proof that Museveni is indeed a Ugandan, and we want to know that he actually possesses the academic qualifications that allow him to run for president. We thank you, and we continue to demand for Museveni's academic credentials. We want to know the names on those credentials that he used to run for president. We thank you, for God and our country. Ekibuuzo ekyasoose ssaabawandiisi waffe yakizeemu mu ngeri ematiza, kubanga abaddewo okwebuuza oba tunasobola okugenda nga twetoola eggwanga nga tutongoza ofiisi zaffe, nga tutongoza bakandideeti baffe n'okukola emirimu gyonna gye tulina okukola wansi w'amateeka ng'ekibiina. Weewaawo mwenna mumanyi nti poliisi ebadde ekikola mu bumenyi bw'amateeka okutulemesa okukola emirimu gyaffe. Naye era mumanyi nti bannaffe abalala abeesimbyewo nga mwe muli n'abavuganya aba opposition bo babadde batambula nga bakola emirimu gyabwe okwetoola eggwanga, nga bagulawo offices zaabwe okwetoola eggwanga. So tumanyi nti naffe amateeka gatuwa eddembe lye limu, era tubakakasa nti tugendagenda maaso n'okweyagalira mu ddembe lyaffe eryo. Ekyo kiri eri poliisi okugenda maaso ne beerabisa nga bwe babadde nga bakola okulaga nti balina kyekubira, naye nga ffe twasimbudde tetugenda kudda mabega. Ekibuuzo ekyokubiri kyambuziddwa ze nsonga ezikwatagana omwami Museveni n'okukyusa amannya ge mu myaka egyo egikunukiriza ekinaana. Twakyogerako wano gye buvudde, nze nyini kenyini kamako kyogera nakyogerako gye buvudde. Kimwami Museveni bwe yali agenda okuwamba obuyinza mu 86 emyaka 35 kati egiyise, talina kiwandiiko kya buyigirize kye yawaayo okufuuka president. Weewaawo amateeka gaffe gatwetaagisa okuwaayo ebiwandiiko ebiraga obuyigirize n'okakasa nti tuli Bannayuganda. Naye ffenna tubadde nga twebuuza biwandiiko ki ebyo eby'obuyigirize Mwami Museveni byabadde awaayo okuviira ddala mu 96. Olwaleero twafunye siginal etulaga nti ddala kituufu Mwami Yoweri Kaguta Museveni talina biwandiiko bya buyigirize biri mu mannya ago. Mwenna mukimanyi nti akakiiko k'ebyokulonda kaayanguwa okuwaayo ebiwandiiko byange eby'obuyigirize, naye ate ne kajja nga kawa ebyokwekwasa bya njawulo bingi, lwaki tebawaayo buyigirize bwa Mwami Museveni? Olunaku lwaleero ffenna twalabye nga Mwami Museveni wakati mu panic, wakati mu butamanya kiddako, era wakati mu pressure eva mu mwe Bannayuganda abantu aba bulijjo, naddala abo abali ku social media nga babanja ebiwandiiko bye, yavuddeyo n'alaga nti akyusa amannya. Kye twagala okumanya nti abaffe abadde atufuga emyaka 35 y'ani? Ye Yoweri Kaguta Museveni oba ye Yoweri Tibuhaburwa? Ekyokubiri twagala okumanya omuntu abadde pulezidenti waffe emyaka 35 abadde pulezidenti mu mateeka ye abaffe, kati entebe eyo agituddemu mu mateeka oba asooka agiveemu kati? Ebyo byonna byonna twagala okubiddamu nga akakiiko k'ebyokulonda kavuddeyo ne katuwa ebiwandiiko bya Mwami Museveni kwabadde nga anominatingira ebbanga lino. Naye era ffenna tukimanyi nti kati olunaku lwaleero twatandise dda okuba ebituli mu kakiiko k'ebyokulonda ako
ngachiraga ndidala tuli muwambe tufugibwa maje era akachiko kebyo kulonda ako kabadenga katusiba chiwani ebanga lino lyonna lyonna Museveni alabika abadenga tawayo biwandi kubikakasa buyigirize bwe. So tuongera okubanja akachiko kebyo kulonda kubanga chiri mateka okakasa bana Uganda ndidala omuntu atufuga tatufuga mbumenyi bwa mateka omuntu atufuga ndala ine bisanizo ebyo buyigirize. So tuongera okugata eddoboozi lyaffe ku bannayuganda abangi ababanja ebiwandiiko ebyobuyigirize bya mwami Museveni. Njagala ne kino okukyogera nti fena tujukira nti mu mwaka gwa 1948 emyaka 40 agayise President Milton Obote yavaayo ku mpewo za BBC n'ategeeza nti mwami Museveni si munnayuganda. Ekyo nno kibaddeko akabuuza okumala emyaka 40. Era tumusomoza okuvaayo okakasa bannayuganda ddala omuntu atukulembera munnayuganda kubanga bannayuganda bangi balina okubuusabuusa nti omuntu tasobola kulibaga nsi bwatyo, tasobola kunafuya nsi bwatyo, tasobola kwonoona nsi bwatyo nga ddala munansi. So twagala okumanya ddala mwami Museveni tubuhabulwa n'amanya amalala ge tujja okumanya ddala munnayuganda ddala munnansi. Ekyo twagala okimanya. Tuwengera okwebaza mpozi ne muganda waffe Muada Nkunyinja Kyaddondo olw'okuba omuvumu okuvaayo mu buwandiike ne mateeka okubanja ebiwandiiko by'obuyigirize bwa mwami Museveni. Era nammwe tubakunga mugende maaso nga mubanja ebiwandiiko by'obuyigirize bwa mwami Museveni kubanga ddembe lyammwe nga bannayuganda mulina ddembe okumanya amazima. Mugende maaso nga muteekawo pressure mujja kuzuula bingi nnyo bye mwali mutasuubira nti musobola okuzuula. Ndowooza olwaleero mukirabye nti ebbanga lyonna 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 ate mwe omujiji gwammwe gwe muleese gutankudde ebintu bingi ne kulabisa ebintu bingi ne kwanika ebintu bingi.